bagaanye okuyimba. Aye Ssaabasajja Kabaka abasenzeebo ewasenza ku ttaka lyo batandise ejjoogo okutandika n'okuyingirira okutuuka okugaana abagenyi bo n'okutandika okusalirawo bayimbi ki abalina okukusanyusa. Aye Ssaabasajja Kabaka tusaba okwetonda olw'ensonga yaguddewo naye nga teyabadde ensobi yaffe ate teyabadde engenderere. Ensonga zonna Yvonne Kyakakyaka ze yatugamba ze twali tulina okutuukiriza kuba teyatusaba ssente nti twali tumusasudde kujja kuyimba, wabula yagamba nti nsazeewo okujja okuyimbira Ssaabasajja Kabaka wange kuba nange nva mu lulyo olulangira ne bba wange, naye mujja kukola BMT ABCD era ne tutuukiriza ebintu ebyo byonna. Era ensonga lwaki yali ave mu woteeri gye yasula agenda akole sound check yeeteeketeeka ekiro ajja kuba omuziki. Abasajja ne bamuwamba era tumulina mu ddoboozi lye ng'agamba bapromota baakola buli kimu kinabagamba. Yatugamba nti mujja kundabirira musasule woteeri, nja kutambula n'abaana bange, byonna ne tukukola. Era abadde seefu woteeri ntukusasula kimu kinnakyo buli kimu. Era yabadde alinze essaawa yakujja kuyimbira Ssaabasajja Kabaka we ng'omugenyi ow'enjawulo ayimbe addeyo, tiwabaddewo nsonga yonna. Naye President Museveni n'abasajja be ne bakola ejjoogo ne basitoopinga omuyimbi wa Ssaabasajja Kabaka okusanyusa abantu. Ensobi ya gavumenti ya Museveni so si yaffe abatesitesi, era twetondera Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga eyo. Kakati ebigambo eby'oluzungu ebyo omwogezi wange Matovu Junior alina ekiwandiiko kyawandiika tasobodde kubeera mu press conference, naye musobole omunoonya n'abanyonnyola ensonga ezo. Nze simanyi gwa King Visa, simanyi sibimanyi, naye nze mmanyi nti twayita mu mitendera gyonna egiyingiza omuntu wano okuyimba amaladdeyo nga talina tteeka lyonna lyamenye. Ate ne Yvonne Kyakakyaka ku kitiibwa kye tosobola kumugamba nti nkutwala kulambula n'omugamba yitako wano oyimbe, tekisoboka, tasobola kujja. Oli wa kitiibwa amanyi kyayagala, amanyi amateeka, tosobola kumugamba nti kankutwale ngo agenda okuzanya katemba ate omuyimbise, ekyo tekisoboka. Ekyo omwogezi wange ajja kittaanya, Matovu Junior. Nvudde ku Kazinda.